DJ Polo. Microphone sino ziraba. Mufunyo. Microphone nange njiwulira tesika bulungi teri waggulu nnyo. Testing ku microphone. Testing aha. 1 2 testing microphone. Gwe iye mara. 1 2 testing microphone 1 2. 1 2 testing power 1 GB. Linda kutebikulume power. Eno 1 GB. Zenna 4 GB. Bija kubakayimba kinyini. Kone kayimba kanyini. Kubakayimba. Kaja mugamu bishi. Wanje. Isaka mwe. Gwe. So. Everything you do. Wanje gwe. Everything you do. Ruchia. Mwana wa mama. Wanje baba. Singa balesa akuma akakebera wano. Akuma akakebera. Na buli ayingira ali bamukebera. Abantu bangi tebali yingidde. Kali kangezenze kuuma. Kateeke ojango kayitemu. Stop. Tu yitawo. Ava mu maruwa. Leto omukyala nga munene. Yasuse mu bwenzi. Kati mulala. Kakati ate. Big ate yo muleto. Mulete big omugagga. Ajja manyi mumpi. Pawalinda. Big bado watambula. Mulete. Yasuse mufamu zambizi. Akastafula. Kamwalimu. Okaka big wewe ataka atuddewa big atuddewa. Batuddewa lindoza bakaka. Saidiwa. Omanyi omusajja oyo, omusajja yakoze rekodi. Yakoze ekivulu wali eruka yo wali. Nasanyusa. Nateka emmotoka zonna. Ensomba abantu. Mwana wa mama. Otambula kulaba. Okudda kunyumya. Awunsa. Abawunsa. Baba Musazi. Babadde wali ku gate. Baba ne saba bawu. Nga bali no emibiri. Naye nga bali ebisiyaga. Wanji? Chanti sisa. Kitiya. Gwe jangu ati. Kali kangeze. Saba Musa bali tali ebisiyaga. Jangu. Okebera. Kebera bulungi. Zengena Musa kuseko. Tewali buzibu. Kebera. Tino bakebera fa baba otukebera. Kebera bulungi. Yingira. Ne wajja omulala. Nza kebera. Tolina. Yingira. Laba ya tolo asinza mwana. Oli abatali abisiyaga. Akebera. Bannange kyatuguddeko. Omuntu nga muli wa bisiyaga omulabira bouncer yabadde wali zimba nga bouncer. Nkebera taata. Kumaawa. Kolot. Oli bulungi. Tewali buzibu. Kale. Ngenda mu nseko buseko. Kale. Iya tukwata wa. Nkebera bomu. Yeye pulo. Nkebera. Kiki kino kyokula. Nkebera. Bino si bisiyaga. Nkebera. Kyekimu abasawo abazungu balina keya. Era omukyala obutono omutwala ebweru abeera genda saala bulungi. Naye genda wanene mulago wanene. Wano dwaliro lya wanone Masaka wano erya gavumenti wano. Tebalina keya. Tebagala kumanya. Oli yabadde mulwadde leeta ng'omukyala olina olubuto muleete. Muzungu. Yajja akaaba. Abazungu balina keya. Someone abeera ali ng'ali busy ku bintu bye. Oh, doctor, my God, doctor. I will produce doctor. Oh, sorry, baby. Sorry, baby. Doctor, I'm ready. You're pregnant? I'm pregnant, doctor. You're ready? I'm ready, doctor. Oh, sorry. Nabakeya, nasoka nayenawo. No, you sleep now. Yeah, sleep, it's okay. Okay, doctor. Fine. Oh, sorry, baby, sorry. Doctor. You're ready? No. I want some water, doctor. Some water. It's okay. Nagenda mu fridge. Naleta amazzi. Take some water. Okay, doctor. Some water. You can relax a bit. Okay, doctor. Okay, baby. Doctor, now, wait. Open the legs. Open. Doctor. Okay, sorry. Okay, doctor. Sorry. Okay, doctor. Doctor, I'm ready. You're ready. You're going to produce. Don't worry. Now, open the legs. Okay, Wide. Push. Okay, the baby is here. You can go. Yamusawo omuzungu balikwa kuwawa no wadwaliro lya gavumenti yamungu okaba kyekimu n'omulwadde akabanga gwe baatuze ng'abakyeyo ali mu byagenda kuzaala muleete owaye tolukwabirira ali akutuma okwegadanga twaliyo
okukabana mudwere ko mulwadde weka kati gezo kabitugenda furukuiza ko security kufurumye okabakaba biki sente mekazi simanyi oli lubuto lindako sente meka milioni 10 yejasomesa kangene kwenja kukola kuna gana abiri gwe wali katanda wako katanda nyoko bampe ku masi nyweko ogambye eki bampe ku masi oyagala ki bampa masi doctor linda oyagala mazzi mazzi tuleta amazzi gwa katanda tusati twagala kukola kubanana kasi y'amagulu nnyo mama kikino owaye kikino gaziya nnyo linda lwaki musala kubalina bbali gaziya amagulu ndabe lindako omwana asosukuiza nga tonnamuzaala lindako kati laba kankoleko nkole ku banana sindika omwana sindika nnyo sindika omwana sindika wangi nyoko nyabo ebintu bibiri kolako kimu okupa muba okuzaala tebalina keya kyekimu ne bana aboogezi ba firimu senga akalenze engeza bugeza omukyala gomugulidde bbiya nina abakyala mwebali nindako abakyala nga wase out nga balesoweko obugalo bw'amaanyi nedda ngamba nga sente ezakulesa tekuliza akameeza abaami mweka nga wase wano ng'omukyala si yakunaddemu sente wakubira engalo z'amaanyi omukyala nomugulira bbiya 5 omulaba balina ebikolwa byabwe kali gwe mukyala tuula katebe teka DJ mpona ka music mpona background wali mulinga abali wano kuki wano kumaliya fro ku show teka yawo mpona background mpona omukyala achamuka teka ko face y'abakyala bakongere indako bakwita ntoli busibu waitress muletero kiba 5 kwata nanywa yes short call it's fine eyabadde afukeri kati afuka bano era wakyala mugenda bbala mudakika ntono nnyo najja mukwanishi bakongere ku bbiya kandi ekiba 5 n'amuwa sente we ziri yes short call it's fine eyabadde afukeri afuka mabega wakatebe ekasembayo DJ Selikapulo bakomedi asimanyi naye nga mwe bali kuwagira mandate nkiiko seko sizoni yokuna singa yaffe batwogera firimu kulaba twandibadde b'amaanyi nnyo kituufu oyogera firimu kiggwe z'omanyi balimba oyogera firimu ki kikomando nze mmanyiza mukwano juniya era njijjudde mukwano era kwesobola okwogerera tandika kali nze muzanyi batandika wawa tubadde tuli awo omuno omusajja yogera mu vaibu bamutira muganda we ono omusajja agenda ku revenge kubanga omusajja amutira muganda we amubanja tataliwo kola obukodyo nakuba pressure up kubanga agenda ku vita the revenge bamutira muganda we omusajja pause muli bulungi seko kiria najiddamu nakuba pressure up nayimuka kubanga omusajja gwagendako tiwamanyi nagenda eri ku budaala okwanika amasanyalaze nawalampa wagulugulu bos negumuluma omusulo jingo agenda afuke tavaayo owajenereta yongera mwana mafuta mama naka twagala chayeno pule nakomawo kubanga omusajja wuno eno nakomawo ku stage nakubateka eri waggulu mu bbanga kubateka eri waggulu nakubateka waggulu yogeramu omugulu waggulu nakuba pause tovaawo bacomedian bakyali bangi nnyo katandika butasikanayo nagenda naddamu nakubateke nava eno waggulu ennyo nabuuka kubanga nakubawo omugongo gwokka si magulu mugongo komawo nokubawo omugongo puu
ogenda kwa kumayinjeri kuvita komawo nakola benokulaba otyo nabeera kubanga omusajja gwagenda ogira yalinga amutya kyusa omugongo nagira omusajja naddamu obukodyo nakyusa omugongo nagenda eri kugundi kyusa omugongo nagenda okuba wansi ngukubyeyo omutwe wansi tumaliza ndoza tetunamaliza nejuni akayogereremuko yes kushongoza okimanyi zendo nkubiza puresha abo nekuba saba nombandika kunuka akakima pandeka nalike nange wabula kano kasufu olunaku olwaleero wawawa mwana wese yakeera kumaca eno firimu ya kilavulavu abale muginyumiro ngesapusaliki baba pigi wawawa mwana mwese yatambula kusundiza Masaka ng'anoonya kana kawala akalungi nagenda mu audience akanonye wawawa yatambula mponampona nga yetegereza ginda jikuno kujjayo wano amalala kugama jangu wamma kako kazze ayina kwabadde kakulabye dda kayina omuyayi gujangu kaleete ako kaleete oba nze muleete yatambula mponampona nagenda nakima akawala wawawa nako nga kamumatidde dda wawawa nekano nayo nze mubangi nakakimayo mu bangi wawawa nga kamumatidde dda wawawa nonyagalala abwala bungi wali bubwo yakanonya mponampona nakaleeta mu bangi wawawa bwatajjana kawane ku ssente kawangule ssente mu nseko buseko wawawa bajja batambula ku switi mponampona wawawa nga n'omunene kaleera naye abalaba abatunuulidde kaleera akawona yakeegombye naye omwene nakamusuuza wawawa mwana mulezi yakaleta mponampona nakagamba bebi eno yemotoka yange haliye ekisumuzo kirabye tuyingire wawawa nakagulira oluggi ne bayingira nakatuza muto ogw'omumaaso wawawa era batu yavuga mponampona paka Masaka yali abeera mu nnyendo wawawa omwejjukira yali akola mu faamu za bigipigi omugaga omukwabo ngono yalongoosa embizi we ziriira wawawa era batu yajja mponampona n'atuuka ewaka nga wakisagaate wawawa akana nakaita nakagulira nakalekanagaa bebi wano wewange wawawa nakayingiza mu nyumba nakatuuza ku pembeni ku buliri kwennyini wawawa nga nakawala kamuna bakamutunuulidde najja akatambawala nasooka nakasimula katuuyo wawawa nakasimula katuuyo wawawa kuba bali batamudde olugendo luwanvu nnyo wawawa bwatu yagenda mponampona mu firiji ye nagigulawo alabo bakyalinamuko ku mizinga gya Uganda waragi wawawa yajja muzinga gwa Uganda waragi naguleeta nasumululako nakayirako mu girasi nekatandika nako okunywa naye nga bwanywako wawawa kaba kakyanywa bwate nakuba pureshapu nakalaga nti zonna bikyengenda okukola leero bebi wawawa ona bikyengenda okukola ona bwenagula wawawa bwatu yayimirira natunulira akawala nakabuza naye gwomatidde wawawa kawa nekagamba naye nkumatidde ekitasoka nkwagala nnyo nabadde nakwegombye wawawa bwatu yatandika mponampona okwetema sipeeya yatandikira ku saati wawawa wankozesezza akawala tekaddukawo kaaliwo yatandikira ku saati n'agijjamu ku pembeni wawawa era batu nagiteeka wali ebbali nga buli muntu ng'omuyaaya alina olubuto lulinga lwa edi mutwe wawawa yajjamu engato wawawa wankwisa pureshapu yajjamu engato nga buli omu alaba wawawa nazijjamu nga soko zayambadde mazima ddala matuufu ze zino zibayita modo za mandi wawawa bwati yatunulira akawala nagamba bebi onagula tugendako mu kwepiica nako nekakiriza nekagamba kyekyo bwana kiwa yajjamu omusupi wawawa nga nakawala kamutunuulidde wawawa bwati yakwata ku peesa ly'empale asumulula empale aba akyasumulula amasanyalaze nekagenda batuise pawandi gye litubagala nnyo